Okusinza kitongole kya Nemasa kone KCCA olunaku lw'enkya etteeka erikwata ebidduka ebitalinnawe bateeka Kasasiro Litandika okukola mu kaweefube ow'okukuuma obutonde bw'ensi. Tugenda kugulwa obuseru bwaffe oba obusawo. Abaddukanya ekitongole kya KCCA nga balabamu n'abo abalwanyisa okutyobolebwa kw'obutonde bw'ensi aba National Environment Management Authority bayisa etteeka ku buli motoka nnyini y'okuteekamu akaseera omukuŋŋaanyizibwa Kasasiro beewaza abantu abatambulira mu motoka nga bagenda bamansa Kasasiro buli we basanze. Kati etteeka lino litandika olunaku olw'enkya. Wabula mkwogerako n'omwogezi wa poliisi ebidduka mu ggwanga Faida Nampeema ku lukomo lw'essimu bina bisamba zinategeeza nga bo bwe batatuukirwangako ku nsonga eno era nti bo sibakwenyigira mu bikwekweto bino olunaku olw'enkya. Sipiki zange zonna zenkoze guno omwezi gw'okusatu manya bakumanyogera kubuka Kasasiro bonnakukinyo nedda sagala bamuteeka ku trusti. Ono agamba nti mu tteeka bwe bakolera nga bo abalungamya entambula ebidduka ku nguudo ebya Kasasiro tebiriimu. Babuna babuze gye tuli nga kati olina obusa mu nkolero ojja kulaba nga mubawo jja kundaba nga nkyogerako. Kyokka ye munnamateeka Luyembazi na Lukola agamba nti Uganda we yatuuka erina kutambulira ku mateeka kuba bannayuganda beefuula na mpulira zibi. Kale wekito weetaaga w'etteeka eribakaka omuntu amala okulya omusito gw'ennyama n'alyoka akanyuga wabweru ebintu ebiringa ebyo bye bireetera ekibuga kyaffe kujja mawala. Luyembazi agamba n'okumansamansa Kasasiro kimenya mateeka era etteeka lino ddungi nnyo wabula n'atyamu engeri girinaateekebwa mu nkola. Wano ekizibu tuleese etteeka etteeka eryo tulifunye naye obuli bw'enguzi obuli ake n'obulabbayi bunaasobozesa okussa etteeka eryo mu nkola naye nga naawe ggwe omuntu asuula Kasasiro sooka weekube mu kifuba. Okusinziira ku kitongole kya NEMA n'akwatibwa nga amenya etteeka lino wakukubwa engassi ya bukadde mukaaga oba okusibwa sinakindi okukola ebibonerezo byonna. Twongedde okutambula ne twogerako ne baddereeva abavuga mmotoka ezisaabaza abantu okuva ku siteegi ez'enjawulo wamu n'abo abavuga ez'obwannannyini wabula ono bakubaganya empawa ku tteeka lino. Omusaabaze ng'ali ku booda tasaakulya kikajjo ng'agenda akisuula mu kkubo oba n'akwata akaveera n'akasuula booda nazo bagenda bagazibeerera gundi bateekako ebintu. Wabula enkola y'ebipipa bino ebyaliwo edda ng'omuntu akisanga w'ateeka ebisaaniiko yali nnungi kubanga takisi kyekintu kiba kyasinze okutulukunya. Saulo Baguwa nga wabyakwerinda ku siteegi ye bwayise ku luguudo lwa Northern Bypass agamba bakufuba okulaba nga bassa mu nkola etteeka lino wabula ono yeebuuza nti baba bodaboda oba baakukikola batya. Kati twagala tumanye boda bo bagenda bateekako batya etteeka eri oba wanaabaawo enkola endala omuntu kwateeka Kasasiro nga lewooba otudde olina kwoteeka lifuti n'emutwala n'emuyiwa mu kaseero alireeta yonna yandisoose kuteekawo emisomo eri abasaabaze bennyini. Olya suula mu mmotoka yo lwaki okanyugira abalala. Abavuzi ba takisi bano bagamba nti akaseero ka Kasasiro baakukasibwa waggulu ku kyuma ekiri ku mutto ogusooka wabula tebamanyi ngeri ki Kasasiro ono gy'anaasoloozebwamu okuva mu basaabaze. Ate bo abavuga mmotoka z'obwannannyini bagamba nti mmotoka zaabwe enfunda kale nga n'abatuuzi ba akaseero ka Kasasiro wabula olwo ne beebuuza oba banaakateeka mu bbuutu. Kujjako nga batukkiriza tukateeke mu ki mu bbuutu mu bbuutu yo kajja kubeera ki era tujja kateekayo. Era sisuubira nti abaataddewo ekintu ekyo ekya Kasasiro baba basomesa ekikwata ku Kasasiro era sisuubira nti be bali mu nteekateeka ezikulaakulanya ebikwata ku Kasasiro. Kati baba wadde kulya naye nga ffe tujja kukikola amateeka tujja gagondera amataba gano gonna getula naddala nga mu Kampala wano agasinga era gabadde gabakuze kyanandiisa obukyafu. Baddereeva abamu bateesa nti n'abantu batambuza ebigere etteeka lino teribataliza kuba basinga okumansamansa Kasasiro wabula beebuuza nti bo obuseru bwa Kasasiro baakutambulanga nabwo mu bulago. N'ow'ebigere naye ateekeddwa okuba n'akaseero mu bulago manya ateeka Kasasiro nga bwagula wali akaveera atambule n'ekisawo nga omuntu nga bwe twayambalanga ebiseero nga tunoga emmwanyi e Masaka nga bwe twayambala ebiseero nga tunoga Pamba. Abalala bagamba nti kyandibanguyidde singa mmotoka zijjiramu obusero bwa Kasasiro ate bo abandi beebuuza nti baba bodaboda baakubusiba ludda wa ku pikipiki zaabwe. Kati ekirindiriddwa kwe kulaba olunaku lw'enkya oba ebikwekweto ebinaafuuza abatalina busero mu mmotoka zaabwe binaakwajja. Abavuga bano abangi bagenda kunyigiriza ffe bwelina aba tebifuddeeko nerikolayo ne beefuusingayo katono era n'olwo terijja kukola ki terijja kukola.
Wabula tulabyeko ku biwandiika eby'enjawulo nga biraga nti NEMA erina okutangazibwa kweyagala okuva mu kibiina kya Uganda Law Society ku nsonga eno. Kaweefube waffe okwogerako n'aba NEMA wabula ye agudde butaka.